Tosubwe kiddako ku AC Media UG. Abasajja bangi ng'okyalina oyo gw'oli naye abasajja abategeera batono bona amala okutago ino ojja kiraba nti abasinga basawo bakebera bukebezi abaana bali eyo balungi bagula ebibumba ku ssente zaabwe omusajja najja n'abiri omufumbo n'agenda temulabanga mutugamba mutukozesa naye abasajja baffe batujoze babajoze nammwe ne tusiima ajja n'omuwa ebibumba n'osiika enkoko n'amala okubirya n'ensujju n'agirya n'agamba sisula mu kyalo mu masuuka ago n'agamba ku musanvu nkola ki nvaawo nzira ate nze bw'atuuka ewaka n'abaako kyaŋŋamba alina okunkuuma nga sitegedde nti gwe n'enkoko yo bava gikola ki babagirya kale abakyala mwekuuma okubeera nga mulina ekitiibwa omukyala namba 2 ali eyo n'okweyongerayo nsaba ojjukire nti bwe baali bakwana sinze nakwana lwana nnyo obutava mu namba yo kubuuza gwe nawo sinze okubanga otulaba thank you so much olwali tugenzeko mu kitebe ky'omukwano era nga ndi ne Nalongo Kitone wanje wali netegeeza oli omuvubuka nange nsanyusa obbasanga ali waina abadde ayambuka eri ng'alina engoma gy'agomamu ne ŋŋamba wanaaweereza emyaka 4 aba akyayimirira bulungi Nalongo ofuna iPhone senga w'abaana bange agamba ki mu budde buno nze kuva dde omusajja yanguwira essimu ku iPhone 6 nemugamba simanyi luzungu naye njagala bino ebintu ebikozesebwa mu luzungu mbe nga mbiyina senga w'abaana bange ndi mu kulikodinga naye ngambye kankukwata amaka tegafa kakati senga kansoke mujjeko kakati koze mbuzzaaki iPhone tubadde ku mulamwa gwa iPhone nongamba omwami amanyiro kale ku esi bannanga kale nze muko omusajja wange tekumbuuza nina nikokosa iPhone ku iPhone 6 kati sanyu yagizanyisa ewaka ne bwombuuza byekola sibimanyi naye nze muko omusajja nnyo otambula n'omuki n'omulembe omwami agamba ki iba wange buli kadde abeera bulungi kuba ali mu nsi ez'abaakola kera ne mulako ku video ennaku zino yakyuka n'okunyirira ndaba omwami wange anyiriranyira obunkengeera tanise okujja ne ŋŋamba kamuteke ku kamera zalumbuye nenga kamufunira drone yalumbuye kuba kuno okunyirira kwandinyiza abagamba nti bamuyina ne mutasaba ku mwami wange nti amuyina mu postinge mwena muli basfala twamusaba naye nga tabaayo ne musabye nti alina omwami wa Nalongo mu postinge black man waliwo yali eflambu yeye alla tojjukira kala ya posting ono black man owange owaddala omuwanvu omusajja omulungi omuddugavu alina mu ssente agulira omukazi buli kimu bapostinga oyo so si bano baganafa abeefuula oyo abantu abeeteeka bayizawe abantu abanyinako obusungu mbakubiriza nti munvumemukko ennaku zino musirise nnyo emirimu gyange gitambula kitono mukola kinene buli lwe munvuma kale mbasaba mukuliyetingewo embeera yonna mulabe nga samuwe yamubaako bwe munjogerako bizinesi zigende muki nange temunyiiga nange bwe nali mu mbeera embi navumanga abantu abaki abalala kyogamba abakuvuma bali mu mbeera mbi kati waliwo omuntu ali hapi asobola okusanga n'akuvuma ate gyali taliiyo jesi abeera alabanga gwe atambulira mu birooto bye atambulira mu bye yandibadde alina akwegeraageranya kalabanga gwe omumpi ye muwanvu kumbe omumpi nze nyina byonna olina obufumbo nze nyina omusajja nze nyina abaana abalungi kati bebisanyu alina okuyayiza n'okuzina nyenyezaamu katono nsooke ndabe topangisa sipangisa tambulira mu esi musajja gwe ali ku nkyaya ne bw'olinzizaako sirigenda nze najja kufumba sina gyendaga najja kufumba nze Nalongo obwo obuntu bwa iPhone buntu kubako abasajja bwa bulijjo nnyo ebyo tubisobolanga kuba tusipendinga kitono bakugulira emmere olina gw'otegeeza ku bizibu byo ondegedde tofa na bizibu abaana bali bafa n'ebizibu kati ebizibu nabitaka ku Nalongo sibalinaako mutawaana yenze muko omusajja omumpi owa new shape ate kuno omwaka mupya tuyingira walimiriddemukko naye lwakinyimirira banoonye bandabeko live kubanga kati ate yakula obubi bwansanga nga nvuma banaye soze nakutonda mukwano nkujjukiza ate mukama yongera bagamba nti oli kunakyo baby face tekuumika kakati mwe mugenda kuddeeyo waliwo omukwano gwange yeesiga ebisigo nalandika okubutuka nalandika okutuuyana wano wamutuuyana awunya ensi 8 wano wakola wati
bannange ekisiko nno nabakazi abayerusa babbeeyi kubanga ebizigo ebigira obulungi babigula akasente akakola ki akawera kanya mukwano gwange ennaku zino yaleeta obuweke mbabumira omuntu n'abanga omuchina ati kati abatasobola kugula buntu ng'obwo ate banyiga buki kyokka ate bannabwe ne beeruka ebiki ebirungi amanzi abanvuma ne bwe bakyetaaga kubasasulayo kasente muddemu munkoleko olutalo labe bwe mbasaponsalinga amude tubiyo saponsa you ready yabasaponsalinga bakaba basajja ebbango tuliwanika mukko ne tulumye yanoba bweno yalwanobera kimbwa nti omusajja yakola bwati ddayo gwe bamulugezigezi mwaka gutandika yali omuko omusajja mbondi mukamuulwo n'akigamba ani ekyo ate alina byatugamba naye tujja kubeera eyo ye gwe ofumbirwa ddi ntano nga tera byobirese ku kamera naawe njagala ogira ofumbirwe mangu omwaka guno ogujja ngenda haji mutuuze alinza owunyenga ffene baaba ensonga zino haji tuzigamba omulinzi awunyenga ffene oba anyenyenga kedo omwana waffe mutwale nga akyalimu endasi tusobole okusaba ebirabo ebikola ki ebiwerako ebijja mu kyana kyaffe ks oba toyambye buyambi abega bamba onyamba buyambi naye ate bw'anaakukuumira awo ajja kutuuka ekiseera nga lefe tulina omumuwaayo nga tulaba emyaka mingi tokubye nnyo ndi muzibu ate guno omwaka nguggwako n'ogujja nze simanyi oba nnaafugika simanyi yenze mukomuntu era gwe tewali awakana waliwo awakana inambozes voice waliwo awakana tewali awakana mukomuntu mukomusajja omugwati naye ebiri mu Uganda si binene omuntu bw'ogamba nti nakula bulungi ng'anyiiga bw'ogamba nti ndi kalungi ng'anyiiga bw'ogamba nti wewe nti ndi mukazi mubi omumpi ng'anyiiga ekituufu mwagala ki kenakizudde nti temulina kye mwagala kanfe kwabo abanjagala nebaza nnyo bafaani bange abanfolowinga buli wamu nimutwala n'obudde ne munkubira ku masimu ne mbasanga ne mumpaayo ku ssente n'osanga omuneerekeza byakwanaga muko omusajja wuuyo azze nalongoza bambuuzeeko mwe musinga mu kino ekintu atanjagala tolinjaga nange sigenda kwagala kubanga sikyanoonya mulimu nze tebankozesa nze nkozesa abalala kitegeeza sigenda kukwata bulungi kuba togenda kumpa mulimu nze muko omusajja tebankozesa bakuwa omulimu oluusi okeera nakumakya budde tebunnalaba nze mukuwa omusajja nkeere ngudde tebunnalaba n'abaana bange tebandabako kuba ngenda ku mulimu ntayi ntwala omukisa okutegeeza nti obulungi tugenda bulaga abo abalungi gye tukola ki abatulaga obulungi abatulaga obubi tujja balaga obuki twagenza okupimaapima mu nga abantu abasinga situbeetaaga abamu bali awo jasi kutumalira biseera kulwisa mwaka kola ki kuggwako omubuuze omwaka bukyagutandika okoze eki nga naye takikola ki badde envuma naalongo takirina waliwo omulala nga ye omwaka gutandisa asaba n'agumalako ng'akola ki ng'asaba abantu abasinga tubasiriikira si lwakuba situmanyi bye bakwatako lwakuba tebali wase kubanga ayogera nange enjogera understand nkitegeera that's it tewali kisukkakaawo naalongo yenze obadde awo wetuludde okulabagana ozungazunga nnyo ate nga nange nnyina emirimu gy'abaana manyi ze ndi maama w'abaana bawala nkyebaliza katonda mukama okumpa abaana 8 nga bonna bawala ekyo nkikwebaza Mungu nsaba bakuze bulungi ndaba abako mu maka gange nga sinnafa oba baze mu ngeri etya naye nga abaana bange bafumbiddwa ekyo Mungu kyenkukola ki kyemusaba twabadde awo ojja ku social media Phoebe omumanyi owabukedde oyo wabukedde mumanyi oyo mwana omuwala bambi yali kadaama omwana oyo mwagala nnyo kuba ali focused nokimanyi omwana oyo wa mukisa sina mukisa tetunagenda ku mukisa waliwo mukama bawadde omukisa ne bagukozesa bubi n'agukuwa mu kino n'ozunga mu kino n'agukuwa mu kino n'ozunga mu kiriwa naye ali focused amanyi kyakola ki bw'agamba nti ngenda kukola kino yeewaayo yenna nga Phoebe n'akikola ki n'akikola era kati otayinza bula abantu bamuwalana kuba tebaagala muntu asembeera kubeera successful oba ali bulungi ali awo omwana wattu yakoze eki bagenza wano bamuproposi nga bamusaba obufungo nakalabye akeene waacu kabadde awo kasajja kavubuka kato kali awo kalabika bulungi bambi alabika bulungi omwami oyo nakabonye nalowoozezza nti Phoebe engeri abantu bujja gye babadde babeera nga bawandiika nga woobuuzizza abantu babeera nga bagamba otulagadde omusajja ye wala odibidde ku lujja ti omuntu ng'ono wanaatulaga omuntu abantu genda kusanyuka nenewunyiza nnyo abantu nga bavuddeyo bayombye ending tears manyi lwaki abantu tebasobola kusanyuka manyi lwaki bange mukulaga ku ssimu nti omuntu atunulira bbawe gwe yafuna nga si gwe wamumufunira ng'alinga gwe basekula mu kino
N'atunulira bbawo omusekule mu kinu n'anyiigira owuwo gwe baayonsa n'akkutama ki n'alabanga gwe yamumufunira oli atakatukanye na mulembe nga sigwa mumukola ki abantu balina ensalo abamu baapapa abalala bali awo talina yadde yeegomba mugamba nti oli otya kana addira obusungu obwo n'abuleeta kwona alina amukola ki amwagala era nze buli muntu nandimugambye bw'oba nga toyagala kulumwa mutima kubanga nze ekintu ekikwata ku baze kinnuma nnyo nze munaze okunvuma ne sinyiiga kubanga nze muko omusajja wakabi ate oŋŋamba ki ya oŋŋamba ki naye omuntu bw'ayogera ku mwami wange ekisooka wa bigambo bitono nnyo responsible father bwe bakyogera tosekera mu luzungu luno ajja kufuna obuzibu responsible father ekyo kye ŋŋambye daddy aweerera abaana alabirira abamukakatako ndaba nga tasaana kwogerwako muntu yenna okujjako okusiimirwa obusiimibwa kale ndaba ng'omuntu yenna bw'avaayo n'amwogerako mu njogera etamuwosa kitiibwa nga nze mubuuza nfukamidde kiyinza okumpisa obubi kyenva bba wange muteeka mu ggalale notamulaga newali bakaba omwami aliwa omuntu waddembe okugamba nti sina musajja nze atunulanga ekyokulya nga ye atunulanga kabiriza alina netukireka nga bwe kiri ate kiki netukireka akabirizi n'ogamba olaba gweoyina ensiko ejajinge bw'oba gweoyina oli awo totegerekeko oba otunudde mabega oba otunudde maaso kale ate nze muka omusajja omukulu mukazi mukadde naye ntamba ne bagamba nti Nalongo naye abadde ayitawo awo kati bwe mba nze siyina leka ensi etitwale nti sikola ki toyina tewali buzibu kasita nzaala abaana kitegeeza nzaala abaana kubanga oyo mutuukirivu bayibuli yakomyewo nyabo nesikyerega nansi buli muntu akola ekimuuliza obulungi naye Phoebe bw'aba kyeyakoze yabadde choice ye bambi kabakete mukavuma kataata bw'aba yalina kyakola kyemutayagala kale muvumemu ye kuba ye bino ebintu ajja bisobola mwakole era abimanyi kubanga obedda ndaba bamuzunza bbaawe alina t-shirt gye yalimu e Dubai nga bamuzunzamu eyo ki nange nyambala engoye z'abazi amalina okwambala ebiteteeyi nanziniramu bw'aba ali Uganda kakati nga nago gafuuka amawulire ate abantu muve ku basajja babannamwe maanyi ekitegeeza babeera eyo nga byabalumye gundi yansoose kuba mutima mubi naye ate ngenda kubaako kyenkugamba yagaliza abalala naawe osanyuke olaba bannayuganda ekyotanaba kukuba mu maka go olwaleero kijja omwezi ogujja oba enkya kikola ki kijja saagala ogambe nti nze kino olwokuba sikirina mutalina kutekuba kuba nakyo bambi nze guno mwaka kanjozeeyoze omwana oyo nsaba Mukama akuwedde eddungi ozaale n'abalongo Phoebe azaale abalongo kubanga oyo omuwala ali focused yali kadaama n'ava mu bwakadaama n'agenda ku TikTok n'akolerako bye yakolerako kati akola ku bukedde yafunye n'omusajja amukola ki kitegeeza Mukama mu blessings kubanga naye yeekutte buki ku TikTok teyeyambulirangayo teyavumangako bantu yakolanga ebyo ebimufuula omuwala ow'enjawulo era atambudde ng'omuwala ow'enjawulo kanaawe wetunulemu ku ssimu yo ogikozesa ki ogikozesa ekyo ekikugattako oba ekikwawulako ekyo kiri gy'okola ki gyali Nalongo buli wabeera wano ate ye ababuulira ebintu ebyo kuba abamu temwagala biwulira naye nga ge mazima sibalinaako buzibu anayagala awulire kuba okutegeera si kwabo natoyeza gakamuntu tiddamu amagezi nga tagalina alina amagezi ajja kutoolamu ate nga tagala kubeera nago omaye waliya kubanga wali talina magezi bambi naye n'agezaako okwagala okukola ki agafune naye ate oba tayagalira ddala gamugattako tuvaawo era nze oyo mwana musabira mirembe myereere nsaba bawaafuka Saalongo nga Saalongo SB4 SB4 tugala bweza bwa nsujju man bweza Saalongo SB4 ne Nalongo ani ow'ennene bwe bagamba ekyennene bwe bagamba Nalongo ow'ennene bweza yes bro guno omwaka ndi muzibu nziba nange yamba kanakandagala simanyi kye yankola okuva nasala olubuto sifugika nafuuka muzibu ndi mubanda nakati ndi muzibu nnyo Nalongo tuli mu kumalako omwaka ababadde bufumbo abayingira omwaka nga obufumbo bakyabulimu gye bali waliwo ababuvuddemu oli abagenda obuyingiramu amateeka n'obukakulizo bigobererwe ng'omwaka guno guggwako bawe bagitali basibirire entanda kansooke mbeka abantu bensabira mu mwaka omwaka guno Mukama nkukwasa buli muwagizi waffe yenna omuwe kyayayanira omwaka guno Mukama
nsaba ogaggawaza abasajja aba John Motors abambezezaawo omwaka guno. Nkusaba ogaggawaza aba Century Properties. Nkusaba ogaggawaze abasebina to and travel abantu abe Dubai mu gwokubiri. Nsaba ogaggawaza abasajja abannonda ate obawangaaze. Na buli muntu yenna njagala ng'ayogera ekigambo eky'omukisa gyendi. Mukama naye omuwe kyakola ki? Kyayayanira. Abalabe bange bonna Mukama nkusaba obawo omukisa n'obulamu. Basobole okunjogerako kubanga wesibwe nvaawo ekyokulya kijja bakola ki? Kijja babula. Nzola okuba tebangattako siboogerako. Zola okuba mbagattako bakola ki? Mukama abantu abo mbakukwasa obawo obulamu n'obuwangaazi ate babeere bulungi kubanga nabo bantu. Wolaba bwe betaaga okutereeza bakole ki? Batereeze. Nsabira omusajja Nabbi Kakande oyo yasabira abalala. Nange musabira awangaale nnyo kubanga wakyaliwo ensonga ezimwetaagisa zatanabakola ki? Zatanabakolako. Nkusabira obulamu n'obuwangaazi Nabbi Samuel Kakande nti weebale kujjuna bantu kubanga essala zonna omusajja gwe zikola nze musaba ku ssimu naye ku ssimu okwo nyina bingi byendabye nga bikoze eki? Kabikoze. Naawe atagenda mu kyaki osobola okulaba essimu yo n'ogira ng'omutenderereza okwo kubanga oyo omusajja waddala maani. Kakande waddala. Waddala. Na buli muntu yenna gwe simenye erinnya naye nga ku mwaka guno olina kyokoze nga kiyamba abantu abalala. Saa Mukama akikuweemu obuki? Neesabira ba YouTuber bonna be banfuula serebu. Saa Mukama bawe omukisa n'obuwangaazi basobole okunoonya ebyo ebigasa eggwanga so si ebyawula ku ki? Ebyawula ku ggwanga. Be bantu bange bensabidde nensabira nga nsembyayo omwami wange nti Mukama bw'obanga omulwazi olwaza nze bw'obanga omunakuwaza nakuwaza nze kubanga oyo omusajja byonna ewaka biyimiridde ku ki? Biyimiridde ku ye. Nsaba omuwa obulamu buli mulimo gwakola Mukama ngulangirirako obulamu bwo n'okuyitimuka kubanga omusajja oyo ategeeza kyene gyendi yampasa nfaanana bubi nanfuula omukazi ow'ebbeeyi ayimirira mu buli wamu nga njaawo kubanga ntadde ku mutindo ogukola ki? Ogutuukawo. Nensabira bammemba ba FUPA bonna Federation y'abapromota mu ggwanga eya FUPA tugenda kulayira nga 2 ku Shetoni Garden mwena mbayisi. Mujje mulabe promota Bitex president wange ng'akola ki? Ng'alayira. Yes. Mujje mubeereyo nze n'abakyala wa FUPA. Teri bitiba bitava eri Katonda. Nze omani representative. Kuba gwe mulimo gwe nkoledde ebbanga ki? Eddene. Nga 2 twesanga ku Shetoni ki? Garden. Mbakwasa omwaka guno Mukama abantu abo obawe birungi biki? Byerere ne FUPA efune ebibala tufune ne ssente tusobole okuyamba bammemba baffe. Yesala yange ey'omwaka. Mukama besabidde nga beetaaga obuyambi nabo bukole ki? Bubawe. Ate era abaana Mukama simanyi nkwasa gye mbakukwasa naye bonna mbakukwasa bawumbe babeere abaana ab'eddembe gyendi babeere abaana abawala abawoyiza maama waabwe. Ate era bwe batuuka kufumbira Mukama babatwale mu kitiibwa inshallah. Naye bwompayo n'omwana omulenzi si kibi kubanga bannaye ate era balabe n'akayimba kagenda omusajja ndabiridde nnyo. Abafumbe bannambemu bensinga okwogerako mbasabira mubeere nga bagumu. Obwo obusongasonga obuli mayina bulemenga balisaawo baana bamwe n'amaka gammwe gemutobedde ebbanga mu nsi ekintu kitwala budde kuzimba nga musajja kati gwe wamuzimbira abalala bamutwale. Bwanti omulogo omukazi yazze mulogo nnyo omukazi yazze muzibu nnyo muzibu kuba waani? Bakazi mwe muyina olwali muyina olwali ate musaaga nnyo oyo yazze omuzibu nawe mubeere muki? Muzibu wajja kuba wawangula muki? Sidde mnalongo oyazze nga muzibu nawe beera muzibu so sigwe kumwanguyiza mbeera atwale omuntu akumenyedde emyaka 10 n'emeka waloganga nawe ologa 15 abwaloga nga gwosaba omusajja wamala mulogo okumufuna abacha abana beera nga kyonna kyewakola okumufuna kyoba onywererako nze ekintu kyonna nga kibeezaawo amaka oba kiki kasita kiba nga kikuuma okubeera nebbaawo n'abaana bo mukwano amode tusapooti yu kikole oba oyimirira ku muti oba okubawo sama kyonna kyokola nga kikkakasa nti osigala mu maka go nebalo n'abaki amode tusapooti. Nze buli mukyala mukulu ankubira essimu nga yeetaga buyambi bwange amuhiya tusapooti. Yoligwe nakulaba ali ng'olina biisi awo siinaawo muzannyo gwonna oba kyeragisa kusaba nga tetulya mmere amurede kakasa nga ekikusigaza mu maka go n'abaana bo kikozesa emikono emeka? 2. Mulekerawo okubeera abagonvugomvu mwoyo kamu mulekere njafuna omulala gwe bagamba oligenda ozunga mpaka ddi ye atayenda ogenda kumujjawa
ate abakyala bwe mufumbira abantu mwagala obeera nabo kubanga omuntu gwe babeera naye bamusonyiwa buli kyabakoze eki tebakulimba muze salongo wayende wange nesibayo mbeerayo ate bana bwe bukyanga amaze ebbanga tasulayo nze aba ajja kunsangayo kuba najja kumufumbira tannafa tebakali bwe kantunuulidde tannafa which means gwe nafumbirwa wano wendi wawe amanyiwo nnyo beera mukkakkamu ajja kola ki ajja kujja naye abakazi abaana baffe babonaabona nnyo nga bamama baabwe tetukola ki nga tetuliiwo ate ng'abaana abo tebakusaba obazaale kitegeeza wagenda obazaala olina okubaako by'osaddaaka ku lwabwe osobole okubabeererawo ng'ani nga maama omukazi omuzadde agumira ku baana be kituufu bw'olaba ng'omusajja atandise okukola by'otayagala tunuulira abaana boosanyuke kubanga bo babo ddala tere bagenda kukyanga tebakuyitaani maama obakuume noona atandise okutunula era ojja kulaba ng'amaaso gaterera mpola agambe wano nno we waka wange ebyo abakazi abafumbo mubimanyi bangi bazunga wano n'abuuka enswa ogenda okulaba ng'enswa ze yabuuka zimusuza teyeebase n'akola ki n'akomawo myaka 2 ng'akomawo gwe muwe emirembe kkiriza nti yakuwasa yebbaawo ate onywererewo ng'omukyalo omuki dema kufumbira ng'olowooza gamba nze bwanakola bwati nga ŋŋenda gwe tonatuuka kufumbira bireke kubanga okyalina gy'oyagala okugenda tuukayo lumu bw'ona amaana y'okulaba ebiriyo olyoka okomewo okole ki ofumbirwe beera omukyala asobole okubako bye yeerekereza baako bye weesonyiwa oli muka musajja naye ozunga mu mabaala bukanako dda ssaawa 8 kati wafumbirwa ki nga amabaala gakyaliwo sooka ogende mu mabaala bw'ona ategeera nti bakabasajja tebabeera ku buli mukolo nga sooda ojja kujja okole ki ojja kujja ofumbirwe natirudde akategedde ako nammwe abasajja mbasaba mubeere abasajja ennafu mu maka gammwe mulekeraawo okubongoota nga bisekoteka okitegeera omukazi adda ssaawa 8 oggula oli musiru nkwesonyiwe omusajja musiru omukazi yakolerera ye yazimba ennyumba mwe musula yakuwa emmere gye mulya deka wabeewo amateeka mu nnyumba agatambulirwako ng'omusajja mu maki nti naalongo ssaawa 2 abaana bange babeera mu nnyumba nti yessebo era kati bwenva wano ŋŋenda wali kulya ennyama mulamu wange wampita ŋŋende waki ewaka kuba ge mateeka gaani gabaze era olwogagondera gyemirembe gyenkola ki gy'olina emirembe gye nnina kyobola olabika bulungi nnyo kubanga sina stress n'emu namanya omwami wange ebimunyiza ne sibikola ki lwaki omuntu agamba kino sikyagala n'okikola wamufumbirwa munyiigenga abakyala mukuliyetinga emirembe waki ewaka abasajja bangi ng'okyalina oyo gw'oli naye abasajja abategeera batono bw'ona amala okutaga olina ojja kiraba nti abasinga basawo bakebera bukebezi abaana bali eyo balungi bagula ebibumba ku ssente zaabwe omusajja najja n'abiri omufumbo n'agenda temulaba mbu mutugamba mutukozesa naye abasajja baffe batujoze babajoze nammwe ne tusiima ajja n'omuwa ebibumba n'osiika enkoko n'amala okubirya n'ensujju n'agirya n'agamba sisula mu kyalo mu masuuka ago n'agamba ku 7 nkola ki nvaawo nzirawo ate nze bw'atuuka ewaka n'abaako kyaŋŋamba alina okunkuuma nga sitegedde nti gwe n'enkoko yo bava gikola ki bava girya kale abakyala mwekuuma okubeera nga mulina ekitiibwa omukyala namba 2 ali eyo n'okweyongerayo nsaba ojjukire nti bwe baali bakwana sinze nakwana lwana nnyo obutava mu namba yo tunuulira nnyo yakukwana okusinga nze gwe wasanga baawasa tunuulira yakola ki eyakwana otherwise mugenda kufuna ebizibu amu ofe nga temulwadde abakazi mbadde mumanyi mbu nno bakumanyiira bagenda bafa bano abakyala b'omulembe guno mbakuutira kubeera bagumu ng'ejjinja munyawanda bakubuuza olakomeye ogumye oli mugumu mbakubiriza kubeera baki bagumu ng'ejjinja si kubeera bagayagaya ati mbw ate oba yankubidde simu nanvuma yakuvumye ekyo tawulirangako bulokinga embwa eyo ebeere weejja ebeere eyo manye nti nno embwa zino ezibogwa tuzifunira keegi ne tuzisibiramu tezime kutawanya bagenyi bajja waki bajja waka n'oyo mugatte ku mbwa z'olina ewaka omanye nti ebogolaboggo zitekola ki teruma bantu mulekerawo okubeera abatiitiizi mbu bwe yakubye essimu n'otuuza omusajja mu bigambo n'okola ekkooti ewaka n'ofuuka looya lunaku luki lulamba temumalako basajja mirembe bayita mu bingi ze ndinoonya sente nnoonya nnyo mwe business woman eno kesise kutwalaganya eno simanyi ab'omusono bakunoonya obwongo n'obeera nga bujaminzi abasajja abo mubakwate ng'abaana kubanga bayita mu bingi yeerekereza n'abona eggulo babadde bakanika emmotoka yange wali ku paaka emmengo abasubalu ng'omusajja yeebaseeyo wansi nendabye ddala ng'ekyuma kiyinza omukuba mu liiso
Nesende zo lumalo zikola ngazi kuweereza gwe kolye n'abaana bo. Kale omuntu asobola okukwata buli kyalina n'akikuwa gobere bulungi buli lunaku. Omuntu otasaana kumanyirwa kuzisibwa mu maaso. Mukwate bulungi kuba naye alina bye yerekereza okukulabisa obuki obulungi yenaalongo. Nego bonaabo nekyagala omugamba n'omulagira nga mutabani wo nedda mukwano. Tebijja kukola. Ebyo bigambo byakugamba akulimba kubanga akwagala naye bw'anaakyukamu bw'ati. Matilda mulawa akutunulira. Bw'anaakyusaamu mukka tojja nakukkiza nti yakukwana kubanga omumazeeko emirembe muwe emirembe ofune emirembe. Yentanda yange ey'omwaka abakazi mbasaba omwaka ogujja okubeera abagumu teri kunobaanoba. Gwe yanoba mbu omusajja yayenda kwate kuboddeyo makaago misinde mangu ogenda kufuuka ow'okulegako buli ajjayo yambise kuggwa atatambula agende wa mukazi we. Abalala mwafuuka abendebwako ava mu makaago ate bba wakwenderako mu loogi. Ensonga yakunyiza okunoba teyavaawo kati ofuuse malaayawo oli musiru nkwesonyiwe. Kati ekkubo oddeyo mu makage n'oli gwe baakwana abeere nnamba 2 agibeeremu mpaka lwalikola ki? Lwalifa tomuwa kifo kya nnamba emu mukwano. Muleke azungire awo mu nnamba ye yeekwate bulungi bwe yeekwata obubi naye awire bweyokya. Mukitegedde? Simanyi baŋŋambanga omanyi oli abakazi abamu ng'ayombesa ne bbawe mu baŋŋambye buno ayagala esi. Namukubira simu namuvumo nga biki biitirivu bannange tubasaba muddeyo mwebuulirire yadde tewafuna bakubuulirira weebuulirire nti ak'obuntu kali mu ggwe n'okuwa omuntu ekitiibwa kiri mu ki kiri mu ggwe omuntu gwo tawa kitiibwa ofumbirwa waaki omuntu gwo tatya kunyiiza obeera naye waaki nze bba wange ne bw'oba nga gwe munyiiziza ng'oli muntu mulala mpulira nga ennaku ennuma kubanga talina kunyiiga nze talina kyayinza kukola nga kinnemesa okubeera naye ne bwajja n'akwendako gwandaba olwaleero tosobola kukeera nga nze bba wange siri naye mbu kubanga yakwenzeko gw'amanyi bizibu byo nze gye ndi ewange gwe beeramu ebyo bikozesebwako bakozeseeko ali ebintu byo amala akomewo mu baana bakole ki yeyagale yeebake abakyala mwagale abasajja ate mubaagalire ddala gwe olwaleero ndaba ng'olina obutakkanya mu makaago teekawo embeera y'emirembe bukome olwaleero temujjukire wamwagalira luli mutandika omwaka nga muli fresh omanye nti nno twetaaga ddembe tomanyirwo naafa lwaki onyiga nga mutaka ogenda kumalayo obudde bungi ogenda beera mu ttaka teweenyenya toyomba na muntu yenna tozina tolya tonywa kati ku nsi ng'okyalina omukisa ogulivinga obulamu bwo nga bw'oli weekuumire nnyo mu kusanyuka wejjeeko abantu abakuwa amawulire agakunyiiza obunyiiza wejjeeko abantu abatakugattako basigale mu guno omuki twagala ekintu kimu ssente na musajja omukazi omufumbo yiiya bw'okola omulimu gwonna oba ogukolera waka nga gukukuuma okubeera ng'oli bize okusinga ogenda mu ŋŋamba ezitakola ki ezitalina makulu njagala buli mukazi otegeere nti omusajja ye muki ye mukamaawo ye commander in chief tasongwa mu lugalo omusajja tavumwa tebamusooza tebamuboggolera wabula bamugambako mu mirembe nti taata kino nno kibadde kimpisizaamu si bulungi naye olw'okuboze na mirembe ajja kuddamu mu miki mirembe naye bw'onajja nga olowooza mbu gwe oli mukazi n'ekitundu kubanga yakuteeka ewuwe tolina kyotegeeza mukwano era asobola okufuna omulala gwakola ki wabula ojja kubeera w'amakulu gy'ali ng'omukwata buki bulungi era naye ajja kuba w'amakulu gy'oli nga kutte bulungi abasajja ennaku omwaka guno mwogedde nnyo amazima mbasaba omwaka ogujja mufune ku bigambo by'obulimba ebiwerako kubanga ffe emirembe gyaffe ne bw'oŋŋamba nti Naalongo mubalungi osinga Queen awo nga nfumba omwaka ogwo Naalongo nze simanyi gye wali abakazi sirabanga kakufaanana ng'awo nziza ku baana ng'ofumbayo emirala ena ontegedde bulungi muyiikire okutugamba obugambo obutuzaamu amaki amaanyi n'essuubi mpozi nentumireko ne ku baheta bange ennaku zino munsindikira abasajja abankwana bangi mu mawanga ag'enjawulo naye ntwala omukisa bategeeza nti nze nfumbiddwa maani naye nammwe abankwana mweyongere sibalinaako buzibu kubanga ebigambo bye muŋŋamba binsanyusa ne mbalekawo ku buutiiki abamu ne mbayamba ne mbaddamu abalala ne mbasabayo kefusi kwegamba ne mbakozesa emirimu nembeera wali nga neeyagali ng'alaba mukw'omusajja bwe bayayana bambi temujja kunfunamu kyemukola ki nze nfumbiddwa ebbanga linabeera mu bwavu lye lisinga obunene nagumaguma dda kubanga omwami wange namufumbirwa tuli baavu obwavu nno obwaki obwaddala kati naguba nnyo sikyalina kinkyamuukiriza simanyi jangu nkutwaleko mu Amerika ondabeko simanyi jangu omwami wange nakyo bwe yalaba n'atera kyegomba n'akikola essaawa zino mutuuze wansi emu ku nsi ennungi kati gwona ntwala wa
munyiikire mugezeeko mugezese emikisa gyammwe ayinza okunfaako mu myaka egijja ekitali kyangu kuba tenze nsaba Mukama bw'abanga amutwala oba atwalangamu nze nga mwagala nnyo bannange onaabeerawo ntya kale abakyala nsuubira ebigambo ebyo mubiwulidde bulungi entanda nsaba Mukama buli muntu akublessing ewooli akuggyeko ebizibu ebyo bikumazeeko emirembe n'omwami wo ajje bweyo embeera embi olwaleero leka tuyingire omwaka omupya ng'olina essanyu mu maka go abadde ateekateeka okunoba emigugu gisimulule kati ne gy'olaga abaliyo balina ebizibu bye bayitamu lwakuba tebakola ki tebatugamba ako kakulaga nti musanyufu akulimba osobola omwegomba ove wooli ogende gyakola ki gyali ogende gyali buli muntu alemereddwa ayagala nnyo abagoberezi kyova olaba ne sitaani yafuna abamukola ki abamugoberera nywera wooli gezaako okutereeza ebyo bikusobyeko gezaako kulwanagana n'ebyo ebizibu by'oyitamu olwaleero Mukama agenda kulaba bwabikutikkulako ebigambo byange ebyolwaleero abami munyiikire kunoonya bugambo bwa bulimba oya nti yenna alongo kitone munyiikire kutugamba bugambo tufumbira ku bugambo obwo bannaayo temukikola amazima agasusse bongera okuseesaamu obuba muliro bongera okuteekamu enku abakyala abali eyo olina maama wo munene nnyo yalwala obulwadde bw'obunene olina muganda wo munene alinga wa bigipigi olina omuntu ali awo takyasalawo akugalangatanyeeko olina mukyala wo ayina embuto 6 olina abantu kagamba bali awo beevaako kuba ku simu 0753 53 63 ofune eddagala ly'obunene litaliko kubuusabuusa yadde nze temunzijukira akabuto esi bwe yankyazanga kati saawa zino nze kawala aka sweet 16 akali ku app eno era yenze muko omusajja wa New Shape atacyasaagirwako byebigambo byange byolwaleero bantu gane nalongo nange nfune ku ddagala eryo ate munnange era kukolako yakolako ne Matilda neunamake munampa anti nalongo kitone yes tweyanze gye tweyanze eyo yentanda y'omwaka omukyala omufumbo nena babiri bakuwaddeyo entanda ekakkana mukwano toleeta lugezigezi okitegete nenga tubadde wano ku Atalk with SES Media Uganda nga Brian yabadde ku camera. We meet next time. We love you all. Thank you so much.